Emberebeze eno eva ku byabugagga omugenzi Munyira ku kyalo Nakivumbi mu disitulikiti ya Iganga bye yalekera abaana abasoba mu 50 be yazaala mu bakyala b'abataano. Olw'enkayana zino omu ku bamulekwa Apollo Balyejjusa alumiriza muganda we Bageya ng'ono yabadde alabirira ettaka lino okuli ebijja okujja n'asimoggola ebijja bya kitaabwe olw'okweyagaliza ebyobugagga. Tutereeza amagombe gano aga muto waife Tibamuleke Gerard. Tibamuleke Gerard yafa 2012 nga yafa tubaye tumaze emyaka egiringa 9 ng'efe tutuyidagano. Enda yaife nda yakubire mu maka muno aye emyaka egyena twajja okuyida kweno nga amagombe gaife ganagambo mugira tibamuleka banaife bagalimaku tibagagana kumera isubi era twajja ogetegereza nga gali oti gali oyabakuba ekituli okutegeera ino n'okuba nti be katuyida tutereza amagombe ago kuba banaife abakulu enda enkulu nga mama wende enkulu mama Jeni Kyowansa yatukoba dotai dalano nti Bageya David ni walida wa David na amanya ni walida wa George na abalima ku magomba ago onera alumiriza bano okuba nti be bali mu lukwe olw'okutta muganda waabwe Tibamuleke Gerard eyakubibwa amasasi gye buvuddeko. Imwe mulina amagomba agalimu esaidi era gana amagombe gano gali mu itaka lya mama mu kibanda kya mama ekibalimya ku magomba gaife nga tituidi ki ataati bagalima ku bwire mbaluisi bagasalira ku embuzi bagasalira ku enkoko bagalima ku kidu mwako bantu bi tituidi bigenderwa bya ino kuba ifa tumutukoberanga oli Bageya David Greva mkuu amufuni wa mulimo avuga mu WHO twa amufuni wa mulimo yali yako ma yali tiyama na P7 twa myambo funo ai mna ife atufukire kizibu bulige tutambulira abonanga ni foto sana okufa ya sigale ngali oli bene endaya yibi fatu lawoza andi bayini fiti na kuba gazidaine yeba yangu abana abato baba byali alese nga basoba 20 benali ngezi za ko kwenda kusomesa baba lemesa oluvanyuma lokusanga ekijja kino nga kisimogoddwa kiwaliriza abatuuzo okukisimira ddala okulaba obo muntu akyalimu era obwedda police weli okukuuma emirembe. Bano bakizudde ng'omulambo gukyalimu ne bategeeza nti wabula waliwo ebintu ebyasuulibwako bye basanzeeko. Kyokka ye gwe balumiriza okukola bino Bageya Bakira agamba nti ye talina nsonga yonna eyinza kumukoza ekyo nga kirabika nswaswa ye yakisimogodde. Paka ensonga badakolaki bedda atambula paka nedite mu mateeka nga balika nti alina empapula nedoga ne mabito namaka nti waki mukola muti najja yeye nankani basomeruga ati wakola tumba yabwe empapula nedogera bwino nayogera bwino ati ndibwe nayogera ayinza nasirika kwa contribution yenu mba ojidi kugunji history oli oyide muba muti ayinga story mujidi ba muzayi into bya tunda nife ndi tumugebena kona tunda okusoba kugula enumba so fe numba namba ngabo jubona aitwa gula ku lwawo muzayi yale embereza batuka yale te sente dindi okugaita ku okusoba kugula enumba numba baji kula nyo ni munana oli baba nga akali kufagali ampa photocopy ya yenumbe ata popular nzize nkanali nakumubona bwo oli oluvannyuma mu kwerinda okw'ekitalo ebijja bino bazzeemu ne babizimba buto kale baddemu balabe enswaswa nate bw'ebisimoggola eggulu erikusakiddwa Noah okuva eyiganga ku lwa WBS TV.